Kale balamusiza mwenna muri mutya abawagizi ba Palaso Saka Free Post okuva wali mu God Music omusukulu ono akulemberwa management ya Kama Ivan. Yemuko bayimbi abali underrated nenga ayimba I believe this guy is the best amongst ba Palaso ba Mayanja family. Ayimba mulungi nyo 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 na ye. Achali underrated. Omukulu ono njagala obategeeza ati mulwadde yalwadde okusaba ifa ne meeting na social media. Nategedde ko kuva mu nkambi nga manager we Kama Ivan yagamba nti kyalwaziza omukulu Saka Free Post Palaso yalwadde wa nsonga nti ali stressed tawumula akola nnyo okulabika nti ateeka music we ku market akola nnyo okusigala nga relevant mu industry kimulende obutawumula kimulende okubeera stressed kimutabudde n'abeera ng'atuuka ku ndiri watu yasabye abaagizi bonna abaagira Palaso Music oba abaagira Saka Free Post omukulu Pius Mayanja bamusabire sala asobola okubanga adda bulungi nnyo enguru ono nno sigwakusatu ndooza ng'alwala bukyalaka kumwetegereza alalalala nnyo simanyi lwaki alabika atya nnyo n'omusaayi gwe munafunafu lwasembye okulwalaolwo abapuli yafuna obuzibu n'abapoliisi n'adduka n'empingu zaabwe n'alwalamuko nero yava mu zerofobia gyeyita zerofobia gisate gyeyabulira nawe yalwalamuko so omukulu yoyo mwenaina abaina obubaka obumusaasira abasoomusibira kamesagi nga mikwano gye nga bafanizi be omunonyeko kupegeze n'emifebe njawulo ekifo kyalimu ekyeddwaliro kyalekeddwa nga kyekusifu olw'ebyokwerinda bye ng'obayi baserebu wano oluusi ebyetaaga nnyo okwanjula wawe bali naye nga bwato bwali muto waba Dr. Joseph Chameleone embeera gyali musinungi mulwadde lwadde naye nga tulina essuubi nti ajja kuba asobola okuba nga asimattuka obulwadde obuluma ate asobole okuba nga ddenguru nze wasemanyo mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.